abasiraamu naye biri tubitegeera nnyo olusooko omwaka 31 tulutegeera lumu Januari notegeera nga waliyo 25 Desemba waliyo 31 Desemba era netwokya ebipiira ne tuvuma omwaka nga Allah ow'ekitiibwa yatugala okuvuma omwaka. Nabbi sallallahu alaihi wasallam atugamba la tasubbu dahari fa inna Allah huwa dahari, temuvumanga omwaka. Kyova kuno okwata twakumazeeko bangi mu basiraamu tetumanyi nti no kwawedde kulwaki, tewabadde kuyaganya, tewabadde kwokya bipiira, tewabadde kukuvuma, tewabadde kuba fireworks, tebyabaddewo. Guli ne tukuvuma naye nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam atugambye la tasubbu dahari, temuvuma mwaka. Fa inna Allah huwa dahari, Allah ye mwaka. Lwaki muqallibu layla wan nahar, yabuzirya Allah tabaraka wa taala ow'ekitiibwa n'amaana bukeesa Allah. Kuba buzira ne bukeera tufuna olunaku lumu 2 eziwera 7 ne tubala nti neyo wiiki ne zitambula, tugamba kati ennaku wiiki ziri 4 tukoze omwezi, emyezi ne gitambula ne tukola omwaka. Ekikuvumya omwaka bizibu byoyitamu mu mwaka omulamba. Ofunidde mwaka bingi n'ofuna obulema n'obeera mulema olwazizza bizinesi bagiyodde abakanso, byonna ebizo byetufuna n'ofiirwa, byonna ebizo byetufuna Allah tabaraka wa taala yabituteekako nga bwe yatusuubiza mu sura Kabaka. Walanabluwannakum, yatusuubiza byonna ebitutuukako ebituvumya omwaka. Allah yababikuleze era yababidukiredde. Kati oba ovumanyi abavuma mwaka obavumanyi nannyini byo eyakuwa ebizibu ebyo era yakola olunaku olwo lwennyini lwafuniramu ekizibu ekyo. Tusaanye kukola ki mu mwaka omujja? Ekisookera ddala wakitiibwa Allah tabaraka wa taala yeraga omwana Adamu omutonde lwakuba Qur'ani yange Qur'ani yetu tetunagiwa kubanga tugiwa birowoozo. Wakitiibwa Allah n'akulaga nga yatuwa emyezi 4 nga kya mizizo. Emyezi egyo giri mu mwaka omulamba obukola bwe tuddakola tuvuma nga mu myezi egyo emyezi 4 gikoberaŋŋana: Dhulqaada, Dhulhajji ne Muharram. Kwata Dhulqaada tuba tumalako mwaka mwezi gwa 11, Dhulhajji wandimwise Desemba ku kalenda yaffe y'Obusiraamu mwezi gwa 12 nga myezi gya mizizo. Allah bwe yali atugana ebyokolomo natugamba emyezi egyo temulyazamanyanga emyoyo gyammwe wakati mukukola amazambi ne wakati mukubeeranga mugayaalira okukola ibada zemusaanidde okubeeranga mukola. Naye nga tuli mukugumalako kiba kitegeeza emmalako y'omwaka gw'Obusiraamu omwana Adamu asaanidde kubeera nga ayitiriza kukola ibada nakubeera nga yeewala okukola amazambi. Natuyingiza omwaka omujja ne tuyingira omwezi gwa Muharram. Buli tuyingira omwezi gwa Muharram tutandikirawo nakukola mirimu, kukola ibada. Lwaki? Mwezi gwa muzizo. Kibategeeza tumalako omwaka mu kukola ne tukutandika na kukola. Era Allah tabaraka wa taala n'alyoka atuteekeramu ebirungi nkokolo, ebirungi nkuyanja mu ntandikwa y'omwaka. Omwezi ogwennyini omuli Yawmul Ashura, abasiraamu abasinga obungi gye batavaako gye tawadde budde. Samugamba olunaku gye lunagamba olunaku lwabaseeka. Kaseeka n'aziikibwa yekka n'oyo omusiraamu n'abeera ng'aziikibwa yekka. Wakitiibwa Allah atukubiriza kye tusaanidde okubeera nga tukola mu mwaka guno n'atugamba fastaqimu kama umirtu, munywere. Buli ayingidde mu mwaka guno 2046 please nywera. Lwaki onywera? Bye tugendako tetubimanyi. Yali 2019 ne bavuma ne bagoma ne bakakkanya omwaka ogwo ne beekulisa. Biri abiri ebyatutukako naawe obimanyi. Teri kutambula, teekako masiki, naaba mu ngalo, sigala eka, nywa ntangabuzi. Simanyi temukola, temusalira miziki, kimusalira ewammwe. Naye nga twanyumirwa nnyo nga tuyingira biri. Kati tulina kunywera kuba tetulaga tetumanyiiyo. Fastaqimu, sooka onywere ku gy'olaga. Tewasira bbiri sussaamu ng'ennyuma ennaku zino beegamba.
tumanyi kana umero kati abagabo y'amateeka ngabo walagirwa kwaji kusala nyoya kuswala nyoya kusoma Qur'an tunywerera ku mazambi nyoya ku ibada za Allah tabaraka wa taala ezekitiibwa kuba faabafunamu buli ibada gyekola bafunamu era nakikola nga tebanagikolerera kuba banagikolera ezimu tezisoboka bwemunsalireyo wafudde tunetusale era osalire ozite tonnafa tebakusalira biki nga neswala y'omukuta ejja kuyamba kusinga bagisadde kuba yaleeta takibira byonna yalikola yasoma ogalabidde wansi bwezigwalayo ennya nga bakkirira muganda wange tunywere ku mateeka ga Allah tabaraka wa taala nga bwe twalagirwa washiba Allah natugamba waman taaba maaka newe bonna abaneenenya ne bakola ne istighfaaru ne bakola tawba nga bayiwamu ne washiba Allah tabaraka wa n'owashiba Muhammad sallallahu alaihi wasallama be yabagamba maanahu nga bakolera ku sunna zezo tugamba sunna z'owashiba Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala tatghaw ne batoola mu mwaka batuyingidde banywedde ne bakola ibada nga balagirwa washiba Allah n'amaana akugamba ne bakwata sunna z'owekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama wala tatghaw nabalanga teboonoona ne baleka obwenzi ne baleka nyumba ne baleka betingi ne baleka ne bawulira nti bino zambi kino kiri haramu ne bakyeresa Allah tabaraka wa taala gyatugaana ne baleka abasabo ne balesa abasumba bangi mu basiramu baganda baffe bibasukkako ebizibu n'amaliriza nga anonyeza kereziya bamusabireko bangi n'akaana okwesabira n'agenda ow'omujjajja n'agenda ow'omuyayi n'awaazaawaayo musumba n'avuga Land Cruiser V8 ye n'asigala ng'akyatoba n'ensi wala tatghaw badu Allah tetubula tetwonoona innahu bima ta'maluna basir byonna biri mu duniya bitutuukako bima ta'maluna basir wallahi Allah byonna bimanyi ataabirabira ddala tulowooza tuno waliwo ekikolebwa mu butonde bwa mwanadamu waliwo puroguramu egenda mu maaso nga wakitiibwa Allah tagimanyi byonna kimanyi ebikutuukako byonna bibye yagamba kamugezese kamubolereze kuba zambiri yakoze nga tonalowooza kubeerako kyokola kugenda wamusalisa musumba akutunulamu kugenda wakabona akutunulamu kugenda wamajeje basawo baganda sooka olowooza ekizibu ekyo ekikuleeta omusawo muganda lwaki kizze mu maaso go kuba kafaananyi ku zambi oli awo byobakoze yali muli Musa alaihi salatu wasalaamu ku mulembe gwe kuba yatwala kaseera nga tetonnya n'agamba ki ekiganye n'asolooza abantu ne bagamba tusabe Allah yakuba etonye malaika Jibrilu n'aleeta obubaka ne mugamba mu bantu abo bonnyini mwe muli aganye okuba okutonya yali omu n'abagamba mu abaganye okuba muffe mwe muli kyandibanga kizibu kyekirina mu Uganda ffe abali wano mwe muli omuto nga kyekizibu ffenna okuba nga tubonaabona baba bakyaliyo n'andika ya Allah aganye okujjayo kuba n'obeera gwe tusobola kuvaayo bakugajambule malaika nekoma nemugamba yennyini kuba yatalikirawo okutonya oliwo yakitegeera zambi yange yerirese obuzibu mu nsi wakitiibwa Allah nsonyiwa siriddira netalikirawo okutonya Musa ne bimusukkako natabitegeera nagamba wakitiibwa Allah siritegedde Jibrilu nekomawo alaihi salatu wasalaam nagamba owaayi ogamba temutegedde naye mwamu wennyini omuntu oyo yennyini ate yabiriddeko ekuba okubeera ngaetonya tereza netereze kuba Allah atulaba Allah atuwulira saba please saba Allah tabaraka wa taala tubeerako mukafira daawiya zitugenda nosanga ne basoma bayibuli yaabwe ekifuula nnenge bwagisoma n'akugamba kino ekigambo kitegeeza okutuukawo oli Katonda kitaffe olina kuyita mu mwana we otuuka eri era kimufuula Katonda n'omubuuza ekibuuzo Pulezidenti Museveni
muweereza ate nakugamba nedda n'omuzaayo nakugamba Katonda Yesu. Mbeera nga tunakobeera mubadde wa Allah b'ebitiibwa. Washiwa Allah tabaraka wa taala nayogerako nabeera nga atugamba mu Qur'an, wala tarkanu ila alladhina zalamu, tetukyukira myoyo gyaffe ne tutambula naabo ne tuwangaala naabo abalyasaamaanya emyoyo gyabwe ne babeera nga bava ku mazima aga Allah tabaraka wa taala. Tekitegeeza tetubeera nga tufuula mikwano gyaffe aboonoonyi. Mu mwaka gwe tulagamu gabeera nga bagamba weeteeza enakolaba nga mwonoonyi nga muzzi wabikomero akola bikwatagana n'Obusiraamu. Mugambe waayi watusobola tereeza salaamu aleikum ndeka nange nkolese nkwesonyiye nesonyiwa because olina ebizibu bye bikumala. Ebizibu byonna mu duniya byonna ekibimalawo nsimbi zikula ababa tebala tebakujjanjabe, zikula ababa tebasome, naye olina ekizibu ky'okwaba malayika al-maut. Olunaku lw'olusooka ogirabako kizibu kiramba, tosobola kukidduka. Kyokka wano ku duniya tulwanagana n'obuwanvu, abamu kuffe ne tubuwangula, ne tuvuga emmotoka ne tubalabalaga ne tuyamba twagala. Malayika togenda kukidduka, togenda kiwangula. Olina ekizibu kya kakuli, olina ekizibu ky'ebibuuzo by'omu kakuli mudu wa Allah. Wabanga olina ebizibu kati nga bakiwetera ku bizibu by'olwo omwanadamu. Mwelese muleke mwaka mujja kati gy'oggulawo chapta mpya, tandika bulamu bupya bwakusinza Allah tabaraka wa taala, kubanga okuva kuba kuzitanga kwakibwatukira. Kyokka batwala atya omugenzi yennyini atya, abamubeerako wano ng'afa ne batya, n'owoofuna essimu ne bakugamba gundi avudde, ekisooka kubeera kutya. Buli awulira okuvaako n'afuna okutya. Lwaki? Bizibu, kikangabwa, kyatiisa. Olina kubeera nga weetereeza, olina kubeera nga osigala mu layini. Tekera kyolaga nti kera kyeraga otereeza omwaka guno gwe tuyingiddemu. Sala Allah twongereyo obuwangazi okukola ibaada kuba mu butuufu tetulinaawo. Mulimu ki gw'osobola okutunulatuna munagamba mu butuufu? Mu ibaada zonna Allah tetunakolera mpejjana. Mulimu ki? Muganda wange w'ekitiibwa, mulimu ki gw'olinawo? Qur'ani yo esobola okuyingiza ejjana, Qur'ani yokka. Sola kitema olyosadde n'ogamba tusinzire okuno tuyingire ejjana. Ng'Allah n'agamba musola zonna z'olina tulondekeemu. Obutuufu naawe sola gy'osala okimanyi. Weba yalwatu imaamu atuyambako kinene. Yani tusirikirira n'asoma by'asoma. Allahu akbar. Abasinga okutujjukira imaamu asaba salaamu alaikum kudamuswala otujjukirira swala tulina ebizibu biganye neza suna nezigaana. Kyokka ekyennaku tuli mu duniya tuzannya buzannyi, tweyagaliramu, tukyusa bakyala tulinga bakyusa engoye nga siba halal, tuli mu betingi, tunyumira mipiira, tunyumira ologoyi. Amateeka ga Allah tabaraka wa taala tubeere nga twagavaako. Bado Allah twetereze nga wakitibwa Allah tabaraka wa taala tannatukwatako. Wandibanga kuba ekizibu nga bwe twagambye ekyemesezza eggwanga okutambula, embeera ey'akanyigo nga kuba kizibu. Please terezaamu nange neetereze, buli omu atereze, tutye Allah, twesigamire Allah, tumuteekemu obwesige bwaffe ffenna. Embeera oboolyawo Allah tabaraka wa taala n'abeera nga gitukondekezaako n'ekabira katono ko mu butuufu eganye. Basuubuzi bakaaba, basawo bakaaba, abasomesa babikooye. Buli omu waalina omusomi yennyini gwe basomesa alabira ddala nga byasoma takyabitegeera. Lwambeera mbi, ffe bennyini abaleese embeera embi tusobolera ddala okubeera ffe bennyini abaleeta embeera ennungi mu ggwanga. Tutya nga tutendereza Allah tabaraka wa taala, nga tutendereza Allah, nga tusukulumya Allah, nga tweyisa bulungi eri abasigadde batu ba Allah b'ebitiibwa. Natugamba aje tumaizana tubaffe esooka ky'Allah natugamba inna alladhina qalu rabbuna Allah, Allah natuzaa ku tawhid. Inna alladhina qalu rabbuna Allah, bonna abakkiririza mu bulezi bwa Allah ne bagamba Allah ye mulezi waffe tawhid. Olw'olwekigamba
mukkiriza mu tawhid rububiyya oyo bw'omukkiriza jono sange jono mubuuza ani atonda ensi ani atutonyesa enkuba ajja kugamba Allah ani akakambeera nakugamba Allah mutonzi Allah walain sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda layaquluna Allah obabuuzibwanga bakuraishi ani atonda ensi neggulu bagamba Allah bali ate bagamba kati oyo ennyini gwe mulina okukozesa mu bwomuwe ne babigaana inna alladhina qalu rabbuna Allah abakkiririza mu Allah ne batagenda mu masabo ne batakwata bisooka kulabya amagi kubiwanika ku miryango za nju zaabwe ne batazina balongo just ne babeera nga basalira haqiiqa abakkiriza abo bannamaddala ne bakkiriza mu tawhid rububiyya tawhid uluhiyya wa tawhid asmaa Allah wa sifatihi Allah tabaraka wa taala abogerako nagamba thumma istaqamu nabere n'oluvannyuma lwakyo mu kutegeera tawhidi ne banyeera ku mateeka eryali ezambi mu ntandikwa ne lisigala nga zambi era ibada nesigala nga ibada webanga yali sunna nebeera sunna balikikudde ku sunna kyokka nga twazikolanga thumma istaqamu ne banyweera ku ezo ibada zebakolanga eryali ezambi ne lisigala nga zambi era ibada nesigala nga ibada okutuusa nakasa yako okufa fala khawfun alayhim wala hum yahzanun tewalina kutya tewalina kwalalikirira balaguzi netebalaka birutigere wala kudunia tatma'anna alqulub Allah batalekeza emitima nebabalamu abakimanya mukaka waali lwaki ya ayuha nnas awaidamu abantu antum fuqara ila Allah tulibakusere tulina tulibaku maaso gaabo wallahu alghaniy alhamid dunia ukona huyo yaki kaka na kwelinde bikwasa mrezo wa Allah tabaraka wa taala watakubira ngo malako washiba Allah natugamba abafana nakuwe bacho nabayisa bacho mumberange eyo ulaika ashabul janna beba nyini jana Allah gela kwanga rawamu jana khalidina fiha maulid gasanyu muleli yenno mukiriza maulid gasanyu khalidina fiha wala yingira janna watuna yingira janna sallallahu alaihi wa sallam ya rabbul alamin janna na yingira janna wasiwa Allah bande khalidina fiha wa kuchiwe lango mugendele kuna mugendele forever muwulibera yonna tuyagala kubera mukulembeze ku mugongo gwansi luberera banji bamufiiriddeko nabo ne bafiira mu mbeera etalaga bukulembeze yali mukulembeze wa Kongo Mabutu kukuse kuwaza banga yafa yazikibwa ayimiridde yali Idi Amin Dada rahimahullah yafa yafiira bweru nga yadduka mu ggwanga eryali erirye eyali yagalanga ki omulala bamukomyawo simanyi bbiri etaano bamukomyawo bukomi nga bwe yali omwami etasobola kukomawo wano naye jana anagiyingiramu yenna wakweyagala obugagga tusobola kweyagalira mu nsi wano banga lyonna bangi mubagagga nga tebalya bwetulya abamukufa ate abaavu mugagga omusente bazimulyako mugagga lwasa takyali mugagga kati yakonye omukyala awo nga nezagenda okusasula teziriiwo yakomekereza emutuka bagisise bagizizaayo polisi naye abeera mugagga kali toli ejjanayo limu lyonna ebitegeeza obulungi bw'okubeera mu mbeera esinga okubeera nga nnungi kikolere mugulu omwaka oveeyo nnyo onywere ku mateeka ga Allah tabaraka wa taala ngeyatulagira okubeera nga tukola jazaan bima kanu yamalun eribeera mpeera kwebyo bye tuba twakola mu duniya baddu ba Allah n'ebitiibwa aqulu qawli hadha astaghfirullah wa lakum ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم وهو البر الرحيم. الحمد لله حمدا وشكرا لله ما في السماوات والارض ثم اصل وسلم على محمد وعلى اله ومن تبعه باحسان الى يوم الدين. جل الله تبارك وتعالى واشتوى الله شات ولدte tunumsiza fokubanga zikyakuba eddakiika zokka tetwakatuulira wano tetwakawuliriza ebigambo byawakitiibwa Allah tabaraka taala ow'ekitiibwa bangi abazigendeddemu ssaawa zizo ziri 7 zolekera 8 nteekateeka y'abasinga obungi
muffe mu bantu yakuziikibwa bangi nga bakukumi tebasukkawo bameka bazikiddwa eggulo bameka mu baffe nga batwabazika ku 8 bakkiriza mu bw'otusaba nga tabaraka taala abeere nga asaasira ku ggwe rabbul alamin saba washibwa amaso okusaasira n'emirembe okwesha Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakutira serekayo Allah tabaraka wa taala ekagenda okutuwonya ebizibu n'emberebezi mu dduniya byonna bye tulwana nabyo mu dduniya tulina bwannannyini bwabyo obwannannyini buli ku mulezi waffe Allah tukolaba abasalafa batukulembera abalongoofu batukulembera tebaafa nnyo na dduniya ate ku baafayo nnyo ku ddiini baako bagagga ba Imam Ahmad ba Imam Abu Hanifa ba Shafi baali bagaggafugge naye ate nga obulamu bwabwe bwatambuliranga mu kukola ibaada bwatambuliranga mu kusomesa baddu ba Allah ddiini yaabwe Allah n'abagaggawaza yenna Allah kwayagaliza kirungi mu duniya lifaqihu fi ddiini Allah agala mukeekola mu ddiini buli omuntu eddiini lyomunyira mu mutima afuna kutebeekera na buli yenna ayagala edduniya man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha liman nuridu thumma ja'alna lahum jahannam yenna ino bwagazi bwa dduniya nga bususse mu mwaka gwe tulimu guno nakuva mwezi mukaaga mwezi gwa Muharram n'okatawala n'edduniya n'obalagala nayo Allah agenda gikuwa alhamdulillah mawulire kassanyu ku surat Isra Allah ajja gikuwa nga bw'oyagadde bal singa bw'oba okyagadde byonna bangi mu bagagga nga Allah awadde obuyinza obufuzi ensimbi n'abamma abaana talina ssanyu n'akuwa ezzadde naye ate ng'omwana gw'ozadde mawala yavaako naye nga sente ngozi nga buli kwazaala kigobera bugoberezi bangi mu bagagga nga Allah yabajjako okulya ebitegezo obulungi bamugamba lya nsujju ng'eyemereye nga yeekomba tasikaali amukuumira ku geeti oluvannyuma lwekyo Allah agenda kubanga abawamu muliro beera omwaka ofuna ejjana tebeekera mu Allah weekwate ibaada ze ez'ekitiibwa mu mwaka guno gwe tumala kubadde Allah bemiki gutandise buli ani azeekwatako wakwasima wano ku nsi si wakubonabona ku nsi ate nga gye tulaga baddu ba Allah gyali wakutusasula Allah akukambe assalaamu alaikum salaamun qawlan min rabbir rahim Allah akugamba assalaamu alaikum wa alaikum salaam iyo genda muddamu oti assalaamu alaikum mirembe gibeere gyoli muddemu otanga yennyini mirembe kugambe kulekayo ejjinja omubuuzo byonna gyewali wetaaga lwaki watufuganya mule batyo naffe twakoowa akuwa ensonga nga gwe wali kizibu omala omwebaza oti barakallahu fikum nga webaza Allah bitusukakaako olumu tereza muddu wa Allah gamaliza kutubala ffe baddu ba Allah ab'ebitiibwa mwezi gwe tulimu mwezi gwa mizizo mwezi gwa nkizo mwezi gwa ddeeyi mulimu olunaku olw'eddeeyi yawmul ashura kyavayo kiwangu kya Musa alayhi salatu wassalam soma surat Qasas wetandikira kirira Allah akunyumiza ku Musa surat Nazi'at mu 2 sura nyingi Allah akunyumiza ku Musa ne Firauni tolaba kino tujoga Allah kali akasajja kajoga Allah kali kamutaana kali kattaku nnyo okutuusa okubeera akayita Katonda kakuŋŋaanya abantu n'abalakuma ebitegeeza okubeera mu biseera ebyo kweyali alina obufuzi obukulembeza ensimbi nga bwamutabaana natawunikamu superpower teri agenda kubeera mugagga nga Firauni teri agenda kubeera bufuzi nga bwe yalinamu kali kamutawaana wezibala nnyo za mulembe guno mwalina batikitokazi simanyi bakulogazi mwalina mwandibadde mukoowa ku lw'obuyinza bw'amaanyi ge n'ensimbi ne mukoowola abantu ne bakugamba mwenna mujje tugenda kakintu mugagga agenda kwogera n'abagamba ekigambo ekinene ana rabbukum al-aala
zamuzi wa mwoyo waggulu wallahi Allah kyamunyiiza nnyo yeyita omulezi w'abantu wawaggulu. Firawuna yakulira mu maka Musa alayhi salatu wassalam yakulira mu maka ga Firawuna laanatullahi alayhi. Mbozi mpaamu Kristo ampanvu nnyo omuwalemu atusomese kuba ennyuma erimu ekyokuyiga. Twamaliriza mugobi ayagala tte Musa n'ekibinja kye. Ekibiina kya Musa ekyamukkiririzaamu asala omugga Musa alayhi salatu wassalam lunaku lwali 10 mwezi guno kwe tulimu gwa Muharram. Nabo baagala bagusale oluvannyuma lw'okuwaho omugga nga n'abateekerawo ekkubo bajja basale. Allah n'abazikiriza. Qala amanna birabbi Musa wa Harun. Naliganye budde bugenze. Enyanja yali mugaana ne muwanda. Ettaka ne limugaana ali eyo yafuka kya bulambuzi Misiri. Kujoga Allah. Lunaku lwa 10 lutuuse. Nabbi sallallahu alaihi wasallam atugamba hadithi entuufu. Natugamba teri lunaku teri kusiiba kwa dei baada Ramadhan kusinga yaumul Ashura. Kati n'abatali basiraamu bagusiiba tukole tutya? Siiba olw'omwenda n'olw'ekkumi oba olw'ekkumi n'olw'ekkumi n'olumu oba ennaku zonna essatu. N'olutuuka olw'omukaaga tusiibe. Lwaki? Allah tugamba mu Quran omwana w'obulenzi teyenkana na mwana wa buwala. Kityo Allah tugamba mu Quran ekitiibwa inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين منهم ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سفر البشير بالجنه عن اصحابه اجمعين. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا وارحمنا وانت خير الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وانت خير الراحمين. اللهم فقهنا في الدين ويعلمنا الكتاب وتأويلا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم تقبل منا صلاتنا وركوعنا وسجودنا وصيامنا وتوباتنا يا رب العالمين. اللهم رب اغفر لنا ولوالدينا ولمن خمنا وانا صغيرا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. واقم الصلاه.